Waliwo
ekirungi tamenya amen amen kalali kwepimako yalimanya obunene bwa Katonda golina kalali kwelijjirako yalimanya obungi bwa Katonda golina oli muntu mutono nnyo onyomebwa naye Katonda golina munene munene nnyo alabebo batono nnyo Katonda golina munene nnyo kyokka balabebo kawukabuka oyo lwalivayo nabuluguma oliwulira emiwabo oliwulira tambula naye banduke tambula naye batye simbula naye onotuuka mirembe ekirungi tamenya amen amen kati ndagira sitani akuvire kuba olina Katonda omunene mizimu gyekikagwe gikute kuba olina Katonda omunene aksidenti zikuvire kuba olina Katonda omungi abakuwala nabo bakute wafuna Katonda omulamu agaloto agabi fire wafuna Katonda omunene ndagira sitani akuvire kuba olina Katonda omunene tambula naye tomulekanga ewaka yazitowa ekirungi tamenya tambula naye. Wow, amen. Bible egamba olugendo olwo luyiringisize ku Mukama kuba yamanyi amagenda go n'amadda. Naye producer Herbert ngo kasaze mango kale nyongera melody just the chorus, Midi, you can do this for me, just the chorus. 1 2 3 simbula naye tambula naye simbula naye onotuuka mirembe. Amen. Yes, Lord, yes, God. Oh, yeah. In your name, in your name. Oh, God, in your name. Pastor Twina. Lunoro sozi, lucha kuvonama. Lunoro sozi. Lucha kuvunama, luno lusozi. Lucha kuvunama, mulinya diamu kama. Letitia, Sharon, take it on. Luno lusozi, lucha kuvunama, luno lusozi. Lucha kuvunama, luno lusozi. Now this is Eve. Enembena etakuvunama, enembera etakuvunama, enembera etakuvunama, mulinya lyamu kama. Take it higher, Evelyn. Enembera etakuvunama, enembera etakuvunama, enembera etakuvunama, mulinya lyamu kama. Lusozi luno. Luno lusozi. Hallelujah. Lucha kuvunama. Luno lusozi.
lujja kuvunama, luno lusozi lujja kuvunama mu linnya lya Mukama. Mildred. Endwadde ejja kuvunama, ndagira endwadde zonna zivuname leero. In the name of Jesus, I command every sickness to lose it. Mu linnya lya Mukama. Endwadde ejja kuvunama. In the name of Jesus, hallelujah. we command every sickness to Yes, lose Lord. right now. Leboshile manese mu linnya lya Mukama. My little sister Carol. And this mountain shall be moved, and this mountain shall be moved, and this mountain shall be moved. In my name, says the Lord, and this mountain shall be moved. Yes, Lord. And this mountain shall be moved, and this mountain shall be moved. In my name, says the Lord. Luno lusozi lwonna wansi. Luno lusozi lujja kuvunama, luno lusozi lujja kuvunama, luno lusozi lujja kuvunama mu linnya lya Mukama. Dama. Ery'ebbanja lijja kuvunama, ery'ebbanja lijja kuvunama, ery'ebbanja lijja kuvunama mu linnya lya Mukama. Oyo renti Prophesy. ojja musasula, ezo fizi ojja zisasula, neyo loni ojja zisasula mu linnya lya Mukama. Luno lusozi Olusozi lwonna luli maaso go. lujja kuvunama, luno lusozi terikirema terikigana, luno lusozi lujja kuvunama mu linnya lya Mukama. Yobu 9:5. Luno lusozi lujja kuvunama, He moves mountains. lujja kuvunama, terikigana terikirema. Yesu oli lujja kuvunama mu linnya lya Mukama. Extra Nation. Njagala Yesu atule muze, njagala yekwe ampanguza, njagala Yesu abere nange, njagala
nange ekkubo ery'ekizikiza njagala Yesu yekwamulisiza tiyekwetabaza etalizikira ebotambula nange kasitani kadduka njagala otambule nange njagala obeere nange nemokutya ekiro njagala Yesu njagala Yesu otule muze njagala yekweyapanguza njagala Yesu njagala Yesu obeere nange njagala yekweyapanguza njagala mpangule nawe njagala ompanguze nange wawangula gwe wawangula njagala nkwateko mpone njagala nkwateko nsumulula Yesu njagala njagala ompanguze ebikemo njagala balabe bange obaswaze njagala ompise we batasuubira tinja kuyita njagala Yesu obeere nange njagala yekweyampanguza njagala nkuume ery'okufa njagala mponye ery'ekibi ababi akabi ekibi omponye njagala njagala simanya oba owulira enseera yange Mukama simanya oba owulira okukaaba kwange kabaka njagala gwe yawangula ompanguze ompanguze simanyi oba omanyi eriye n'abatanjagala bansabira agasala agabi mu nsembe njagala njagala basembe mpangule njagala Yesu njagala simanyi oba owulira bwendi omunafu simanyi oba omanyi bwendi omunafu kwekwatako nempangula abalongo nempangula omunafu njagala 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 Yesu njagala Yesu otule muze njagala yekweyampanguza njagala Yesu njagala Yesu obeere nange njagala yekweyampanguza njagala somolula sasira somolula enjegereza setaani ezasiba Mukama munnange somolula nzijeyo mu bwavu bunnuma Mukama munnange somolula kowoola emisana n'ekiro Mukama munnange somolula kowoola emisana n'ekiro munnange somolula ndikwebaza mu bantu abangi somolula ndijuulira mu bantu abangi somolula nina amabanja mangi munnange mwana bwange busumulule mirimu gyange gisumulule fyuca yange gisumulule kale ndikwebaza yekwazaza ebisolo ku ttale obirabirire watali musawo yekwalabirira balalu ku kkubo ate nze omuntu somolula enjegereza setaani ezasiba Mukama munnange somolula nzijeyo mu bwavu bunnuma Mukama munnange somolula kowoola emisana n'ekiro Mukama munnange somolula
akola ebbanja yampola amabanja gano mukama munange nzate ebyokusamira sirimba sagala nzebo katonda obutono obwannema ndopera gwe akola ebyalema basawe mulago wasumulula Danieli mu mpologoma eyazuukiza Lazaalo mu ntaana lwaki ŋŋenda eri bukatonda obutono nga n'ensiri ebulema okuwonya ebiruma sumulula enjegere za setaani ezasiba mukama munnange sumulula nzijeyo mu bwavu bunnuma mukama munnange sumulula nkowoola emisana n'ekiro mukama munnange sumulula nkowoola emisana n'ekiro munnange sumulula Yesu kutula luno lujegere onsibire sitaani ku lujegere kutula luno lujegere Yesu munnange sumulula kati kutula kuno kujegere onsibire sitaani ku lujegere kutula kuno kujegere Yesu munnange sumulula kati kutula kuno kujegere onsibire sitaani ku lujegere kutula kuno kujegere Yesu munnange sumulula simbula Simbula naye, tambula naye, simbula naye, onotuka mirembe. amen